ligi y'ababinywera mu ggwanga egenda maaso ku bisaawe ebyenjawulo. Ntegeddeko nti ekiri eruzira wali ttiimu ya Kitara yagenzeeyo okukyalira ttiimu ya Maroons, naye omulenzi waabwe John Byaruhanga asazizza layini. Omupiira ogwo Kitara ekulembedde goolo emu ku bwereere wali eruzira. Kino ne kiba kitegeeza nti beeyongera okwenyweza mu top positions eza table. Ate era waliwo n'omupiira omulala ogugenda maaso wali enaggulu oba Kamwokya. Ttiimu ya Police FC wekyaliza emipiira gyayo bakyazizza Simon Peter Mugerwa ne ttiimu ye ya Lugazi, naye nsembyeyo okumanyako nga Police FC omupiira guno okulembedde goolo 2 ku bwereere. Omulenzi ono omukongo oyo Ikamba yajja n'amaanyi takyagirina, y'omu ku bateebye ne munne Charles Bale. Bwekino kiba nga kitegeeza nti omupiira guno Police FC ekyagukulembedde goolo 2 ku bwereere. Omupiira omulala oguliyo tegunnabaamu goolo. Jjukira nti nno twayingidde dda March 16 okwetegekera second round eya liigi y'ababinywera mu ggwanga, naye ekigenda maaso wali Mbarara Mbarara City ne ttiimu ya Calvary. Omupiira ogwo gukyali 0-0. Ttiimu zonna ziyingidde second half, era bwe naaba nkyaliwo wano nja kubategeezaako ebinaaba bigenze mu maaso, bwanaabaawo ebinaaba bikyusekyuseemu. Kaakati abatazannye leero bajja kuzannya nkya. Ttiimu ya Bull mwegenda okukyaliza Vipers saa 10 wali Enjeru. UPDF ekyaze Buhimba, NEC ekyaze KCCA ogwo gwa nkya, naye kiro saawa 2. Kaakati ku Saturday ku Valentine's Day kwennyini kwe tuba tulabira double header. Emipiira 2 egy'amaanyi gigenda kubeera mu kisaawe Nakivubo. Express FC esookawo ng'ekyaza Ntebe UPPC ku ssaawa 11. Olwo ku ssaawa 2 n'ekiro URA ssaawa 2 ez'ekiro URA ekyaze Sports Club Villa. Bwe tutyo March 16 bwetyo bwegenda okubeera, era bwetyo bwetandise wetwogerera bino. Omuteeko ogwo ng'ogutadde wali ku mabbali, FUFA n'obukiiko bwayo n'ebitongole ebyenjawulo buvuddeyo ne bunnyonnyola ku mupiira ogutaasambibwa wakati wa Vipers FC ne Kitara. Ojjukira obugulumba obwaliwo nga liigi yakatandika nga mu mwezi ogw'omwenda. FUFA bwe yali eyiyiza nti yagala kukyusa format yaliwo eya liigi gye tubadde tumanyidde okumala ebbanga nga balinayo ekintu ekipya kye bayiyiza, naye clubs zasigala zizuzumba ne FUFA mu ngeri y'okubaganya ebirowoozo okukakkana. FUFA ne Uganda Premier League ne bakkaanya ne ttiimu ya Vipers nti wamma ggwe ekintu kye baali bayiyiza baali bakipapidde, bajja kumala kizzaayo baddemu bakifumbe bujja balyoke bakikomyewo mu kiseera kyakyo ekituufu, nga n'abo abavunaanyizibwa nga bamaze okukikubaganyako ebirowoozo. Kaakati mwaka akaseera ak'obusambatuko ako kinajjukirwa nti yo Vipers omupiira gwe yali irina okuzannya ne Kitara yo teyajja, naye yali emaze okuwandiika mu budde obw'essalira nti yo maaki eyo tejja kugizannya. Kaakati mu butazannya maaki eyo emipiira gizannyiddwa first round yonna neggwako, nga obukiiko obw'enjawulo tebunnaba kuvaako mu FUFA okunnyonnyola ki ekyavudde mu mupiira ogwo kuba nti no tegwasambibwa. Naye kaakati akakiiko kavuddeyo ne kakakasa nti nno omupiira guno Vipers yalaga obusibuufu bw'empisa n'etagenda kusamba mupiira gwe yali erina okusamba, n'olwekyo omupiira ogwo gugifudde. Mu kugamba nti omupiira ogwo gugifudde kitegeeza nti obubonero maaki tebagenda kuddamu kugisamba, tebagenda kufuna mukisa guddamu kusamba maaki eyo, naye bwo obubonero bugenze. Ekyo kitegeeza nti ku mipiira 14 egibadde gibalibwa, lwakuba nti nno bw'otunulako ku table eya Uganda Premier League tebannaba table eno kugizza bujja. Kukyaliko nti waliwo clubs 2 mu first round ezasamba emipiira 14 naye ate nga clubs endala zasamba emipiira 15. Clubs ezo ezasamba emipiira 14 mwe muli Kitara
ne tiimu eno ya Vipers ku lw'omupiira ogwo. Naye kakati obukiiko bwa FIFA obw'enjawulo bwe buvuddeyo ne bugamba nti Vipers omupiira guno gwagifudde, tebagenda gitemako obubonero. Naye eyo match yo obubonero bwayo tebusuubira. Oba Vipers yeyandiwangudde oba Kitara yeyandiwangudde, Vipers obubonero obwo tekyabufunye. Kino kiba kitegeeza nti bwe banaaba ndowooza oba oliawo olwaleero aba Uganda Premier League banazza obujja table nga balaga emipiira mu bujjuvu egisambiddwa, baba balina okulaga nti Vipers omupiira yagusambye, naye obubonero ne bagibutwala netabufuna, kuba si kyatteeka nti nno omupiira gwebeesambye erina oguwangula. Naye baba balina okuwandiika table kaakati nga mpya, kubanga ttiimu ezimala okusamba olwaleero nezi zinasamba enkya nezi zinasamba ku Saturday, buli ttiimu mu liigi ya Uganda ejja kuba esamba emipiira 16. Ku lwa Vipers ne Kitara bajja kuba tebakyalaga mipiira 15 kubanga guli gumaze okusalibwawo. Kati awo tulinze kulaba tebo eno bweneba eddizibwa obujja nga buli ttiimu esambye emipiira gyayo 15, olwaleero nga basamba gwa 16 mu match day 16, obubonero bugenda kubeera butya? Okugamba nti nno Vipers obubonero bugifudde kitegeeza nti nno buba bufuuse bwa Kitara. Ekyo tukirinza kukiraba mu tebo, kubanga kiba kitegeeza nti yo Vipers ku mipiira gyayo 14 gyebaddeyo akasamba, bwe baba nga olwaleero bakkiriza nti yazannya omupiira gwe 15 naye obubonero busatu neetabufuna, kiba kitegeeza tebo erina okulaga nti Vipers yakazanya emipiira 15 ekuŋŋanyiza points zayo 36. Kaakati tulinze okulaba Kitara bweneebanga ku tebo empya nayo nga bataddeko nti naye esamba emipiira gyayo 15 erina points 32. Okwo kwe tujja okumanyira nti obubonero Vipers bwetatutte, akakiiko kabuwadde Kitara. Naye bwe twogerera bino nga bwegambye nti nno Kitara gyeyagenza okukyala eruzira okukyalira Maroons, omupiira bagukulembereddeyo goolo emu ku bwereere. Singa gugwa bwe guti, Kitara ejja kuba eyingidde points 32 kuba jjukire badde ku points 29. Olwo bwe bunaabanga na buli obubonero babubawadde, tebo neeraga nti bakasamba emipiira 16 baba bayingira points 35. Olwo baba bayimiridde point emu yokka mu mugongo ogwa Vipers. Nolwekyo katugenda kulinda kulaba, kuba yo ekya Vipers kyo kiba kitegeerekese. Bwe baba nga obubonero babututte obwa match eyo, tebagenda kutema ku obwo obubonero Vipers bwerina. Kiri ekyokutema obubonero kijja nga singa Vipers ye yali awaka, tiimu bwe yabanga yeri awaka naye netasobola ku onalinga match eyo bagitema obubonero 6. Naye ku match eyo Vipers ye yali ku bugenyi bagitemye butemi, oba kale obwo obubonero wadde oba bandibadde babuwangudde, kuba nga bwe nayogeddeko nti kyandibadde kyatteeka Vipers nti buli lwesinkana Kitara erina kuba bukubi. Naye obubonero bwe baba nga tebabufunye, kati kitulinza okwebuuza obubonero obwo babuwadde Kitara, kuba yo Kitara ku venue yaliwo, venue erina okubeerako match, era baali basazeewo mu nteekateeka yaliwo ebiseera ebyo, gwalinga mwezi gwa 9 ogw'omwaka guli, nga emipiira bagikyaliza Namboole. Kakati Kitara ye yali awaka ogwo omupiira. Katulinza okulaba mu update ya table bweneebanga Kitara omupiira gwayo guno gwesamba nga bwe bukulembedde, bweneebanga eguwangudde gyagenda ku points 32. Naye bwe banaalaga nti nno esambye emipiira 16 ku table empya, era ndowooza bannange banaakolera akaati k'ebyemizannyo, ndowooza table eno ejja kuba already eri updated. Oba si kyo ne bweneebeera ndazzeemu, ndowooza tunaagenda okutuuka mu bakamanya ak'enkya wano olw'eggulo, balina okuba nga table bagi updatinze. Kino kyekijja okutulaga singa banaalaga nti nno Vipers ti Kitara yakasamba emipiira 16 erina points 35,
ng'otaddeko na zino essatu singa maaki ya leero eggwanga bawangudde nga bwe bakulembedde Maroons e Lugazi, kwe tujja okumanyira nti nno obubonero obwa Kitara bagibuwadde nga tetuuyanye. Kati ekirala ekirindwa kwe kuvaako mu klabu ya Vipers. Okuddamu kwayo kunaabeera kutya eri ensalawo eno, naddala nga baali baawandiika mu butongole nti baali tebeetegese kusamba mupiira gwonna mwaka akaseera fixture we yateekebwawo. Kati awo tulinze kuwulira buwulizi responsi yaabwe engeri gyeneebeeramu. Naye obubonero bwe bunaaba nga buweereddwa ttiimu eno eya Kitara, kitegeeza nti Kitara ejja kuba esiseeyo Entebbe UPPC mu kifo ekyokubiri ne KCCA ne Villa, kubanga UPPC, KCCA ne Villa babadde basibaganye ku bubonero nga buli omu alina points 3-3. Kati Kitara n'okuwangula obuwanguzi omupiira gwayo gwaleero gwezanya ne Maroons bwe guwangula eba egenda ku points 32 era eba egendera mu kifo ekyokubiri. Ne Police FC omupiira gwayo gwerabise nti nno ekulembedde ttiimu ya Lugazi, naye bwe gugwa bwe guti naye eba esikayo bali abasatu negenda neekajjala mu kifo ekyokusatu. Kati balinde UPPC, KCCA ne Villa bwe banaaba basambye makidde 16 yaabwe biki ebinaavaamu okubajjukira nga bwe nkusomeddeko. KCCA egenda kubeezanya ttiimu ya NEC makidde 16 yaabwe. Tugenda kulinda bulinzi tulabe. Naye ate ku nsalawo eno bweti ndowooza kijja kubaako ekirungo ekyenjawulo kye kiteeka ku mupiira Vipers gweneekyaza Kitara ekitende. Omupiira gwaffe gukyabulamu dabies ezo, ate dabies ziina engeri gye zikumamu omuliro mu ndaba y'omupiira singa tezifuuka violent nti bantu kutuuka kwagala kuttingana na biki, naye ttiimu ne zisituka busitusi kusamba kulaga nti ono mwesobolera ono anjiikiririza bwereere na biki, taaki ne kibulira mu taaki n'ennesitula y'abazannyi. Muli olowooza nti no kiba kisobola n'okubaako obwogi obw'enjawulo bwe kiweereza mu bawagizi. N'olwekyo eyo fixture nayo ejja kuba yakwesunga Vipers ng'ekyaza ttiimu ya Kitara. Ne mu kano akaseera Vipers erinayo ebyokukola okukyalira ttiimu ya Bull olunaku olw'enkya. Ku lwokubiri sabbiiti ejja bagenda kukyaza ttiimu ya NEC. Zino clubs zombi zibadde zitera nnyo okubuuza Vipers ebibuuzo mu ngeri y'enjawulo. Kati bweneeba ng'ekyasigaddeyo KCCA ne Villa ne Kitara wamagwe second round yandi nyuma, kubanga ffenna tulina okusoomoozebwa ttiimu yonna ewangula ekikopo ekya league. Zino ttiimu ezisigaddewo 15 zirina okugisoomooza n'okugisindiikiriza ekimala such that ziba zigiwa capacity esobola okugenda okwaŋŋanga bali abanene ku continent mu mpaka eza CAF Confederations Cup. Premier League y'Ebungereza okuwangula kwa Manchester City olunaku lwajjo ne Aston Villa ne Liverpool, abo abasatu okuwangula kwabwe tekwakyusiza mu bifo ku table, naye kulina engeri gye kwamiimyemu mu points ezaawula ttiimu ez'enjawulo. Kati ate omwaka akaseera Man U ne Chelsea bo baasazeewo okugwa maliri, ne kiba nga kitegeeza nti nno obubonero bwagenze bwetuggamu awamu, naye nga byo ebifo buli omu yabadde mu kifo kye yakisigazza. Mu kukendeeza ku bubonero Man City yagenze ne yeesimba mu mugongo gwa Arsenal ng'enjawulo obubonero buli busatu bwokka, wabula nga bwe balinda Arsenal byenaakola ne byetaakola olwaleero nga bakyalidde ttiimu ya Brentford. Nno mpuliddeko awo Kai Havertz yazzeeyo ku ndiri ne Leandro Trossard alimu enkenyera ne Martin Odegaard naye alimu enkenyera ne Bukayo Saka, naye ate mpuliddeko nti oba oli awo bakubyemuko ku mpembawemba naddala Bukayo Saka ne Martin Odegaard. Kakati awo tujja kulinda bulinzi tulabe, naye nga Arsenal bweti bwegenda okukyalira ttiimu ya Brentford. Kati mu kutunuulira table Arsenal ku bubonero 56, Man City obubonero 53, Aston Villa obubonero 5. Ezo ttiimu eziwezezza obubonero 5 n'omusobyo. Bano abalala bakyali 4. Era gaapu wakati wa Aston Villa eri mu kifo ekyokusatu ne Man U eri mu kifo ekyokuna yesingira ddala kaakati obunene bw'otunuulira table naddala ku ttiimu ezirwanira ebifo eby'omuzinzi.
wakati wa Aston Villa ne Man U waliwo obubonero 5 kati obubonero 5 buno buwuliranga obutono naye ekibufudde obungi kyekyokuba nti n'otunuulira table elsewhere tewaliwo ttiimu erese ginnewaayo obubonero bwonna bungi bwe butyo okuggyako mpozi ebyo ebinaava mupiira gwa Arsenal bweneebanga erina kyeyongedde ku bubonero bwerina naye gaapu eno bw'ogezaako n'ogimagamaga ey'obubonero 5 n'okudda waggulu ojja kugisanga ku bana abali mu relegation. West Ham abali mu kifo eky'e18 basinga Burnley eri mu kifo eky'e19 obubonero 6 naye ate jjukira relegation yo etwala bottom 3 oba ofunye obubonero bumeka oba bumeka ne bw'oba ofunye obubonero 7 kasita obeera mu bottom 3 eteeka ligamba nti gwekkirira. N'olwekyo kati ogenda okutunulira table ng'era bwe ntandise nti gaapu wakati wa Aston Villa ne Man United mu by'obubonero yesinga obunene kubanga waliwo enjawulo ya bubonero 5. Kati omupiira gwa Arsenal ne Brentford nagwo gujja kubaako kyegugamba ku bubonero buno nti Arsenal bwewangula eddamu nereka Man City obubonero 6 obujja kubanga bubusinga obungi ku table tiimu emu okuleka ginnewaayo egiddiridde naye ate Brentford bwewangula ejja kuba ejja neyeeripa ku tiimu ya Liverpool ku bubonero 42 olwo bano bombi Brentford ne Liverpool bajja kuba baguddewo gaapu ya bubonero 5 bwe banaaba basinga tiimu ya Everton esibaganye ne tiimu ya FC Bournemouth. So ndowooza okuyiga kwa table okuwulira lwa rawundi emu nno eya matches eya Premier League naye mukana akaseera Arsenal weeri oba guno mukisa oba eneegukozesa etya. Mu kifaananyi ekigazi mwosobola okulabira akattu akali wakati wa Arsenal ne Man City kuba kagenze kajja mpola mpola ku bulungi obuli mu squad ya Arsenal ne squad depth gye balina. Oluusi oyinza n'obutajulira bazannyi bataliiwo olw'ensonga ez'enjawulo kubanga balina squad depth ey'amaanyi ddala. Ndowooza ekikidda eri omutendesi Mikel Arteta abazannyi okuba empawaringa nti nno gwe nomadweke obanga gwaliwo tulina kulaga nti nno waliwo gw'osambira mu kisiikirize kya Bukayo Saka gwe weekubira eddiba lyo. Naye singa kati ekimu ku bujulizi obuyinza okulaga nti Nonimaduweke teyeekakasibwa kuba namba eyo nga Bukayo Saka taliiwo kwe kulangirira leero nti nno Bukayo Saka mulamu. Amangu ago bw'ayingirirawo kiba kyongera okulaga nti Mikel Arteta abadde ku bunkenke ayagala musajja we sajenti we akomewo. Ekyo kiba tekiyamba musambi alinga backup player mu kaseera tiimu ye weeyina okumwetaagira okudda okubaako byakola. Kati naye ku bulungi bwa tiimu eyo nga bweri obutafaananako bano abandi badde bavuganya tiimu ya Arsenal kuba tiimu ya Arsenal yo teyafuna nnyo actually teyafuna malibu gonna. Tewaliwo omuzannyi wa linnya gwe baali beetaaga yabagibwamu era abazannyi baabwe bonna baabasigaza naye ate ne bajja ne bongera okujjuzaamu mu bifo ebyenjawulo. Kati mu kujjuzaamu okwo bw'obageraageranya ne ttiimu nga Liverpool ebadde egezaako okweyubula Ancelotti ng'ayagala kuvaayo mu kifaananyi kya Jurgen Klopp naye yeetengerere. Pep Guardiola agezaako okuzza obujja ttiimu ba Ilkay Gundogan ba Kevin De Bruyne ba Riyad Mahrez bagenda ne batuuka ne banafuwa kumpi mu kiseera kyekimu nga ttiimu alina okugizza obujja. Era tubadde tulaba emipiira Man City gyezannya ng'olaba si ye Man City gye twali tulabyeko waliwo ebintu binnyinyi ebibulamu era wadde n'omupiira gwajjo baguwangudde goolo 3 ku bwereere naye era basambyeko first half era goolo zonna 3 mu baziteebedde. Eno second half newankubadde Fulham teyalabise bulungi nnyo ku lunaku naye era yababuuzizzamuko ku bibuuzo nekyongera okulaga obwemu ku bunafu obwa project ya Pep Guardiola. Kati awo ekibuuzo wekijjira nti ekiseera kyonna Arsenal kyebadde yina omukisa oguleka abasajja bano nebalekera ddala wala n'essuubi ery'okuddamu okulowooza ku kikopo ne liggwawo. Lwaki obubonero bubadde tebujja mu ekyo ekiseera? Kuba ogenda okutunulako ku table nga Arsenal eremereddwa okuwangula emipiira 8
that is okugwamu draw emipiira 5 ndowooza n'okubakubamu emipiira 3 naye ate Man City eremereddwa okuwangula emipiira 10 kyokka ebizibu bya Man City nga bwe tubyogeddeko byebyo. Arsenal yerabika terina bizibu kakibeere nga abazanyi balwadde backup team nnungi waliwo n'abazanyi abatannaba kukoonako naye nga balina obusobozi bwe bumu n'obwabo ababasookamu kati abasambi nga Kepariza Balaga ku bumanyirivu bw'alina omuzanyi nga Christian Nogard obalaba nga bajja balirirwe naye ng'obalaba balina obusobozi obusamba first team football. So kati weweebuuliza ekintu kino kyemiima kitya ne kituuka eno ne kituuka nga Man City ku bibu bwayo tubadde tulaba sizoni yonna ate bakalema okuwangula emipiira 10 Arsenal yakalema okuwangula emipiira 8. That is very close. Nga bw'otunuulira project si zombi olaba nga project eya Arsenal nnungiko bw'ogigeraageranya ku ya Man City. Kati awo ndowooza Arsenal olina okutandika okwebuuliza ku bibuuzo banoonyeko ku answers. Ekirala Arsenal esobola n'okukkiriza okubwa omupiira. Kino kankuwa ebibalo kye biraga. Arsenal ne bamala bagikuba omupiira katugambe olwaleero oba olunaku olulala lwonna mu liigi eno ne basigala nga obubonero obubaawula ku Manchester City buli 3 bwokka. Arsenal okusinziira ku mateeka ne Manchester City esobola ogikuba omupiira naye nesigala nga ekikopo ekitutte. Ebibalo bwe bityo bwe biraga. Singa gaapu eno ya points 6 etuuka nevaawo ne Man City nekuba Arsenal omupiira nekibanga points zino 6 zisiimuddwawo ne babeera nga benkanankana points bw'otunuulira tebo bweri kaakati Arsenal ekikopo ekitwalira ku goal difference. That is singa emipiira eginaaba gisigaddeyo 12 Arsenal nesobola okumaintaininga goal difference bweti kubanga mu mateeka ga liigi y'Ebungereza basooka kutunulira points ofunye points mmeka bwe ziba points zenkanyenkanye peegi gye baddako okubikula ya goal difference. Kati newankubadde nga Manchester City esinza Arsenal okuteba goal nnyingi naye bagiteebyemu nnyingi Arsenal bagiteebyemu ntono era we twogerera bino goal difference Arsenal erina goal 3-2 Man City erina goal 3. Kati awo singa bamaintaininga kino bwe kiti goal difference nga Arsenal esingako ku gundi ku Man City ne webeera goal emu ne kibeera nga kiri maintained bwe kityo Arsenal yinza n'obutafaayo ku eno gap ya points 3 olwaleero oba baba bagikubye eba esobola n'okukkiriza ne Man City n'egikuba ne points gap ya points zino zonna 6 n'eviirawo ddala kasita ba maintaininga goal difference eyo kubanga jjukira buli mpaka ezitegekebwa zibeera n'amateeka gaazo. Amateeka gano nga tojja kuyimbagatanya era bakola emitendera nga bagenderedde. Ku peegi esooka kuliko bubonero, ku peegi ey'okubiri liigi y'Obungereza kuliko goal difference. Goal difference emala kulemererwa ne balyoka babikula peegi ey'okusatu goolo z'oteebyemu ne bazibala. Eyo nayo peegi bwegaana ne balyoka bagenda ku head to head munnaffe bwe mwasisinkana byaggwa bitya. Awo Man City bw'eneeba ekubya Arsenal awo eba egirese nnyo naye eyo peegi yakuna peegi esookerwako bubonero peegi ey'okubiri goal difference. Spain ate bo tebalandaga ebyo kasita mwenkanankana obubonero head to head wejjira ye peegi yaabwe ey'okubiri. Kino amateeka ga FIFA tegakigaana. Buli liigi yonna buli mpaka zonna musobola okwekolera criteria yammwe naye bo bano bagamba munnaffe obubonero mwenkanyenkanye nti ye Barcelona na Atletico Madrid nti kakati mutuwe fixture bwe zaali results zaali zitya bwakyaza ku Vanda Metropolitano n'okyaza Barcelona gwagwa gutya gwali 2-2 nti otyo ate bwe bagenda ku Camp Nou kyandi bankubemu ku bwerere nti munnaffe owidde ngaawo head to head ekututte. So kakati awo nawo mu nkubaganya y'ebirowoozo eri wider and deeper ekyo nakyo sobola okituukako newankubadde nga Arsenal yinza obutatuukawo yeeyo maybe mukulungisha atanaansaawo ayagala yayagala kitwala alaali ayagala kitwala clear okwo teguba musango naye oba okweyagaliza kulinako bwe kutuuka ne kukoma obusobozi ne butekinga over.
naye ku nsonga ya Kai Havertz ono okudda kwe kubadde kwa muzinzi mu nkambi ya Arsenal, kubanga ebiseera ebimu abadde akuba kino ekintu kya gundi, abadde akuba kino ekintu kya Martin Odegaard, naye ng'akipikamu omukka omujja, kubanga Martin Odegaard naye we yatuuka okulwalira omutindo gwe gwali gukkiridde nnyo, era n'ebimu ku byamuviirako okulwala bambi ng'agezaako okukaka ebintu ebitali bimwasigula okulabika nti ayamba ttiimu, nga bwe tulaba gondi Mo Salah naye bw'akaka bintu tebijja naye n'abikaka. Ojjukira gumu ku egyo emipiira ndowooza gwe baasembayo okuzannya Man United, ekinene kye yakola mu match eyo, ojjukira volley gye yali akubye omupiira ogwo gwavaako goal olw'entimba gwe yawaliriza Lisandro Martinez ne yeeteeba, ogenda okujjukira nga ye contribution yokka gye yakola mu match eyo, naye ate nga ne passing accuracy ye yali ku 67%. Oyo tabeera Martin Odegaard kubanga amaanyi ge gamuli mu kugaba, naye naabanga pass accuracy ye nga si nnungi okutuuka eyo percentage eri wansi nnyo, olabanga yagendera mu kusoomooza kwa maanyi. So Kai Havertz okujja kwe yali agezaako okuyambako awo nga akubira 8 naye ng'agenda n'agigatta. Arsenal gwesala center netuuka bali mu kunoonya goal, ajja n'afuuka nga omu ku ba twin strikers awali Victor Gyökeres, kati awo Arsenal nebeera ng'ekulumbisa babiri. Ate ye obutafaananako Odegaard yalazeeyo ku paasi nga ziizo ng'aliikiriza Gyökeres, kuba Gyökeres abadde alina okubonaabona mu wingi, tafuna n'abamuvaako mu mugongo tebamusiibula. Kati okujja kwa Kai Havertz olaba kubadde kulinako bikunogwedde eddagala, naye wuuyo yazzeeyo ku ndiri, ayinza okutuula emipiira egiwerako, omuli ogwa FA Cup, omuli Tottenham Hotspur, omuli ogwa Wolverhampton Wanderers, naye olowooza nti nno keyabadde akomyewo yandibadde abeererawo ddala kubanga ttiimu emwetaaga mu kano akaseera. Kuba kati emipiira gino egisigaddeyo buli match erina kubeera nga final, buli match ozannya ng'etaliyo match ndala. Kati awo oyagala abazanyi bo bonna ab'amanyi. Ate ne Mikel Arteta yalagidde ddala nti omuvubuka we yali yamulinda dda, olwakomyewo n'amusomerawo. Ku nsonga ya Premier League, United yo weekend igenda kubeera off. Actually ndowooza kijja batwalira. Hello, utya nno munnange? Naffe gye tuli, nze Lumansi ndi wano ku CBS, ate ggwe? Oli mukyaggwe? Ebyamasaza byabalema tukubamu. Naye kasita ebizike bizzaawo tosabudde bingo? Ebizike obirabyawo? Ate nze naye ndimuweereza. Era munnange mwebale kusiima, era singa ebizike byabadde wano mu kibaasa wandisanze ekkubiddeyo, naye kompyuta yeekuwa. Kale munnaffe batulabire bannakyaggwe, weebale nakwetabamu. Kati ensonga ya United yo yiino, bagenda ndowooza nnaku kumpi nga 12 oba 13 bagenda kwewummulira, kubanga weekend nnamba tebayinaayo olw'okuba Premier League yiino egenda kuwummulamu. Eno weekend wagenda kubeera FA Cup. Wano no Arsenal namwe erinamu omukisa, simanyi engeri gyekikolamu, kubanga bagenda kuzannya Wigan aba Arsenal, naye omutendesi bamugobye. Luli bwe baali bajjamu ttiimu ya Chelsea basanga lyamurozenwa mu mpaka za Carabao, yali akyali mupya mu ttiimu ya Chelsea nga Enzo Maresca agenze. Kaakati ne kugwa gundi gwa Tottenham Hotspur nagwo Thomas Frank bajja kumusanga taliiwo, bajja kusanga omutendesi mujja. Kati oba yebeera advantage Arsenal okusanga omujja nga tannanywera. Kati ekyo nakyo Arsenal ejja kunoonya engeri gyekiteeka mu peegi zaayo eza advantages. Oyinza kukiwangulamu otya ng'omutendesi akyali mujja ku mulimu. Naye tubadde ku side era eya United bo tebalinaawo mirimu awo, bagenda kutuula ennaku 12, era ndowooza wano Michael Carrick wayina okutandika okwebuuza, banaba tebanatandika mubuuza, atandika okwebuuza ttiimu etalinayo kikopo kirala mweri
lwaki esamba intensity yaayo oluusi ebulamu. Kale bw'oba ozannya ttiimu nga Man City oba Arsenal oyinza okukiteeka muno gamba bali muna bisajja mutindo bansingako okumala ebbanga naye kakati bano ba Spurs bano ba West Ham olaba nga intensity temala, naye ate ekibadde kimala n'obujulizi nga weebuli kyekyokuba nti nno United ebadde esobola okuteeba ekikeerezi mu match ekitegeeza nti esobola okulastinga longa okulaga nti nno terina kikoowukoowu ekyo n'okuwummula ebbanga eri eggwanvu ku mupiira ogwo ogwa Europe nga engeri gye bafuutiikamu fixture okuwummula ennaku ezo omusanvu zimagamaga nga tolina woozijja buli nnaku 3 ebeerayo match. Naye United ndowooza engeri ebadde ekiraze bulungi tesobola okuwangaala mu match, esobola okuteeba kikeerezi nga banne baayo oluusi bakooye nga bwe baalabise ku West Ham, nga bwe baalabika ku Arsenal, nga bwe baalabika ku Spurs, nga bwe baalabika ku Fulham, naye balina okulinnyisako ku intensity ya match, physicality eyo, closing down ba opponents omupiira nga gugudde, quick transitions, ebyoku opponent obutamuganya kufuna ene channels waayita, ebyo byonna bibeerera hard work. Kati hard work eno esobola okuvayo obulungi ennyo ne physicality bw'oba ng'owummula nga maani bwewummula, kubanga ewummula nnyo. Naye ensonga eyo oba oli awo tunagiggusa olw'enkya.